likirivolu abantu ababatisa tisoku batu sako obulabe ngachivu wa kuipapula bebaba sulila mchitundu. Ngabiba lambi kanti akade kona bako mawa bademo kubachi njaga. Ngabwe gwali mubili ya bili mugumu. Haba tuwale nubela ni kiri ya bichipo kwa wane choku bala tumatameko mchuzo mbijambi. Bamu tawa na usama wane mbijambi. Kino kyawaliriza abakuumaddembe mu disitulikiti y'e Lwengo okuyita abakubirira olukiiko lw'ebyokwerinda mu kitundu basalire wamu amagezi ku ngeri gye bayinza okutangira abantu mu kitundu kino obutaddamu kulumbibwa ba bijambiya abeesomye okuddamu okubalumba akadde konna. Kakati ng'ebyalo tusitukiremu. Tukole ki? Tusitukiremu obukiiko bwaffe obw'ebyalo tubuzza engulu tubuwa amaanyi. Mbakulembeza abetabe mu lukiiko luno kubadde kwa omuduumizi wa poliisi mu bitundu by'e Buddu Alfred Bangambachi amyuka omubaka wa president Kambugu Robert Ssenyonga akulira poliisi y'e Lwengo Julius Musaazi omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Katiti Godwin bassentebe b'ebyalo ab'enjawulo n'abalala bangi ku bimu poliisi byesomesezza abantu mwe muli obuvunaanyizibwa bwayo mwetegereza abatuuze nti wadde kola ekisoboka okubakuuma naye nabo balina obuvunaanyizibwa bw'okwekuuma nga bayita mu kugondera ebiragiro ebibaweebwa ab'ebyokwerinda. Kyokka basiiba nammwe basiiba mu trading center mu mabaala banywa sinakindi mubawa ne kasente nibakozesa so n'olwekyo buli mulabe yenna omuntu yenna gw'olaba nga tamanyiddwa tulipootinga. Wabula okusomesa kwa poliisi kujja abatuuze mu mbeera ne batandika okujogerera amafuukuule n'okugirangira nga bweremereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo. Baagera ensasa ng'ekendedde ne baliuka bajja. Simanyi na muba mutyayo kyate nga mulimu. Bwe twatuukawo bonna abaaliwo poliisi yajja n'etucharging a murder case nga n'abate mudde abantu tubamanyi. Naye abantu abo tugenda bakolera ki nga mwe babalemye ffe ab'ekitundu be mutuma? Lwaki abantu abo tebawandiika ebibaluwa gye mutuli era nga bongera kutiisatiisa ffe kubeere? Mu mbeera eno abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe wa Kabwami e Julius Muwonge balangidde poliisi olw'obutakuuma nga byama bwe baba bagiwadde amawulire ne bagamba nti kye kimu ku bintu ebibalemesezza okuwa poliisi amazima ku misango egiba gigudde mu bitundu byabwe. Poliisi mwina olugambo ekyo kyekikulu mukyo nti singa okuba watugambye poliisi waliwo ensonga ABCD era oli olutuuka oba olumukwata nti mwatu gundi yatugambye ne bwe naaba nga sinze ssentebe naye gundi yatugambye. Amyuka omubaka wa pulezidenti y'e Lwengo Kambugu Robert Ssenyonga bw'agezezzaako okuwolereza poliisi abatuuze bamutabukidde ne bamulemesa okubaako kyannyonnyola. Okakolereza poliisi sooka oleka okweyoleza poliisi poliisi ekikulu kyayo kyonna liyanguzi naye omuntu yebakankonyesa ennaku ssatu alinjirira bajje bategeeragane afuneyo kaafuna. Newankubadde bassentebe batadde akazito ku poliisi olw'okulemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo tekirobedde amyuka omubaka wa pulezidenti y'e Lwengo Robert Kambugu kunenya bassentebe ba byalo nga nabo bwe bafumbekeddemu emivuyo era n'alabula yenna gw'anaasanga ng'ali mu bikolwa eby'akavuyo nti kajja kumujjuutuka. Beera ssekano lya nga gwe ssekano lya ku kyalo kyo bw'oba nga si gwe ssekano lyo lubaakulondera ki? Kubanga gw'olina okutangaza ekyalo kyonna ng'okirina mu ttaano. Wadde okusika omugwa mu bakulembeze ne poliisi kubaddewo naye tekibalobedde kutuuka ku nzikiriziganya ku ngeri gye bagenda okukwatamu ebyokwerinda mu kitundu. Abaasuula ekipapula kino oba abazze basuula ebiwandiiko bino ebiyagala okutema abantu tebamanyiddwa kyokka ate era tukkiriza wadde basobola okuba nga bava wala n'ekitundu kyaffe naye era mulimu n'abaana abaffe abasobola okuba nga benyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Tugenda mu maaso n'okulaba nti tuteekamu emmotoka ezirawuna highways n'abasirikale abatambula ku bigere beegatte wamu ibadde mu disitulikiti.